Kkooti enkulu etuula e Mukono wansi w'omulamuzi Alex Make Ajiji etandise okuwulira omusango gw'okuddamu okulonda ssentebe we Kayunga ng'etandise na kuwulira okusaba kwa munnamateeka wa Andrew Muwonge Kihika kwasabye kkooti omusango guno okugugoba ng'agamba nti bannamateeka ba Harriet Nakwedde omusango baguleeta kikeerezi. Okusinziira ku Kihika talaba nsonga lwaki kkooti egenda mu maaso n'okuwulira omusango ogutagoberera mitendera oguleeta n'asaba omulamuzi okugugoba wamu ne Nakwedde okuliyirira Muwonge ssente ze yakateekamu naddala mu musango guno. Nakwedde ng'awoleezebwa bannamateeka ba Lwakuggwa and Company Advocates agamba nti yalinze kkooti gy'eneesalawo ku musango nga kyonna ekinaavaayo kyajja okukkiriziganya nakyo. Kubanga ffe tajja tukimanyi tudiringa n'abantu abatategeerekeka wabaddewo application gye bateekayo mwali naffe tajjanga ennaku z'omwezi asatu nga bataddeyo application twasavinga obudde bugenze gye tubadde tuwulira. Muwonge bw'abadde wabweru wa kkooti asabye Nakwedde ebya kkooti abiveeko asobole okumwegattako bakulaakulanye disitulikiti y'e Kayunga wabula ye Nakwedde n'agamba nti tasobola kukolagana na muntu yanyaga buwanguzi bwe. Naye ekisingira ddala obukulu ife nga nze Muwonge bwe bukulembeze obulungi eri bannakayunga okubeera nga tusojjagana nga bwe tubadde leero mu kkooti kubalabye buli omu abadde asobola okubuuza ku munne kitegeeza n'ebinaava mu nsala y'omulamuzi nga leero ebigenze tusigale nga tutambula bwe tuti. Kati ebyabulijjo byogera mu budde bwabyo obutuufu naye katugamba akalulu kajja ne kabeerawo ne bakola emivuyo gyonna gyonna egyakolebwa gye mwalaba obulungi n'oluvannyuma nga era tumaze okukawangula ne bakakwata ne bakawa omuntu omulala yali talina wadde obuwanguzi. Kati y'ensonga gye tuliko wano naye byonna byonna byanyumya kati tebitukwatako mu nsonga eno. Bano wabweru wa kkooti beerangidde ebigambo era Nakwedde abadde awerekeddwako ababaka okubadde Charles Tebandeke ne Patrick Nsanja. Bajja mu kkooti olw'okubanga tetwali bamativu ku kalulu akaddibwamu mu kifo kya LC5 nga tulowooza nti nno Harriet Nakwedde yawangula akalulu kano era tulina essuubi mu kkooti ensonga lwaki twayita mu mitendera egikkirizibwa mu mateeka. Singa kkooti enaaba tekoze kyetekeddwa kkola bannayuganda bajja kumenyeka emitima era bajja gijjamu obwesige naye tulowooza nti omulamuzi ono ensonga zino ajja zikwata kisajja kikulu. Omulamuzi Alex Make Ajiji awadde ennaku z'omwezi nga 14 omwezi guno okuwa ensala ye oba okugoba omusango guno oba okusalawo oba kugenda mu maaso n'okuwulirizibwa mu bujjuvu bwago. Farida Nakayiza ne Ronald Kalumba BBS Terefaina e Mukono.